Yo Gundam, yo get it. Ebifananyi bine eno nga tutunuulira story ku story ku story ku story according to you nga tugoleberera story nga we had tamula 1 2 3 4 5 bebe kulu gye batadde ku 5 nga alingane nya alad was it true yamunenyeza kankubye ekintu kigambo ki mama zuwena mukwano nnyo gwa mutabani we alam kyatu kigambo funa bulungi funa kigambo. So, echonze, omunju, sikiraba nga kipya. Ofuna kyengamba. Nze bwona laba nga nsitudde mama wange bwe nti ku bisambi byange, mama wange nzala nga. Ayambadde atya? Kani ayambadde gomesi? Oli mukadde gomesi ze it's okay. Yeah, mukola ki? Ojigere. It's okay. Zuwe na tanda kadiwa. Mama alfa tanda kadiwa. Kati aha. Era ne ndabika oji yaba nti byonna byayambadde yabadde. Kati n'awa mutabani we haga. Of all this, mommy, happy birthday. So I was sitting down, song ya man. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Olikumukutu gwa Uganda Byogere. Yena jyo sinzira okubate ngo tulaba. Webali nyo webali ddala. Kubirizo subscribing, sharing, commenting. Asa kono kubonyesa enjiri ya Uganda Byogere. Tugamba tuli nawe mu buli mbeera. Eyokusanyuka, eyokugattirako, eyokukola analysis, eyokumanyisa ekyo badde tomanyi n'oyongera okubate ngo okimanya. Abadde amanyi nawe n'ogattirako awo. Kuba bingi kye tukkiriza nti oba olyawo batobitegedde bulungi. Kasimeti oli bulungi. Era ogezaako okubate ngo ekigo kitambuza ngo ekiro okubate kitambuza mu ggwanga, mu mu nsi ez'enjawulo. Nzikiriza nti kati gutuuse buli wamu, gutuuse mu baka ba paramenti, gutuuse mu bakozi ba gavumenti, gutuuse mu bantu ba sekinnoomu, gutuuse mu mawanga ag'enjawulo. Funa feedback y'amaanyi nnyo era neesiima ekitiibwa n'ekiddiza Katonda olw'okuba ate nga musobodde okukwata mutu w'amatu n'amaaso okutulaba mu kabanga akatono ke tubaddewo okwokukwata nga tujja n'okubagattirako era mutukkiriza nti kati mu kaseera kano tulina kini kyesobola okukwata tugatta ku ggwanga lati Uganda kyobola batugamba tuli naawe mu buli mbeera. Nze Kakalamu the answer tusinzidde Nansana kifo bakiyita Ivory kifo kirungi nnyo oba ng'okitunuulidde osobola okujja n'osobola okukwata nga bifunyamuko ka drip. Kino ekyokwata kitambula nga wekinokwate nga kitambula nate nzikiriza Ssebo Nnyabo twegatte ku Ronnie Mutabazi manager wa big size bebe cool bingi byaliwo wakati wetwako mukola story yo era wavaayo eryensi abantu ne boogera bingi era ne bampereza message ne bangatoza atulimba bangi ne bamu ne bakuwagira ne ate ne mbala nefuna ne kaye kaye naye nabako ne byayogera byatangaza ne nkomawo nyongera okubate nga ngamba byeyajogira ddala kituufu byali kwatagana oba waliwo weyalimba ekyo wekiba kiwedde ensonga era gye tujja okukwatako yakwate nga ngikutegeeza eri ensensi okukwate ng'ogitegeera. First of all nsaba otubuuze kabali ku Uganda Byogere. Uganda Byogere ebya ddala mumukulembera webale nnyo Kakalamu webale kuweereza eggwanga eggwanga mwebale nnyo okulaba program eno mwebale nnyo okumanya amazima ne musalawo mugobere program Uganda Byogere amanya nze Ronnie Mutabazi manager wa Bebe Cool ate nga ndi muyimbi nange mwebale nnyo mwebale nnyo ddala tebaterawo ekkumi njogere oluyimba Ronnie ezinnema nga bwakwata bwati bwabalabalawo kati amaaso gatulabe kati ndabe ensi yavaawo ensi yavaawo awo mbu gundi nja kukola sente zizino gundi kola bwoti ensi yavaawo era in fact yayolesa nnyo obuto yayolesa nnyo obuto n'obugwagwa olero ng'otandikidde mu ggiya bambi deeta sente deeta cheke yagala bawere dola ensi yavaawo da kati yewakyali okitegeera anyima sente yangamba zino zikulemeka nzizeeyo nasaba oluyimba agende ku YouTube akebere kye baita Ronnie Mutabazi agende ku YouTube alabe kye baita Ronnie Mutabazi YouTube baba Google tena kyeta maliriza kugenda ononye kaye ndusu ononye ne kaye ne Ronnie Mutabazi ulabe anaye naye mbizi era kuno omusajja amo muyingidde era nyina neche nawu yabanga ambuyaga nsisi mbuno bwabana tomanyi dimba iseza imba na bubi don't dare my friend tongezesa tongezesa kuba ekyakujja mu music notandika okuwogaana kwe kuba nti byagaana so tongezesa my brother okegera ate nga nekira nina ekitibwa ekyokukuuma nze yeta etatya kuswala yayita waawo okegeera naye nze nti okuswala ate nti okwenonolwa ensonga ndi MP2B Nansana Municipality so nina ekitibwa nzija taata so I have an image to protect
okitegeera tosobola kulaba te mupinga atandise okwogera ebivaako. I'm a member of parliament, my friend. It's Sanjay. She doesn't take a question about a member of parliament. Nonsense, municipality. Anyway, Katano nyo, to get the speed, I na business, kafuka kalaga no kujukiza, ntito tula one business, yo no woga manti, bintuizo kwanga, vizibu nyo kulanga, muntu walanga, agatibu wako chintu echilala, muntu omulala, solo kumanya, ilana jena kugula ku business, o inzo kwe langa, what today, ina mikuano jemi inje, jukulidanyi, ina business, kata chichimanyi, na yenga atibu ya wabaji, tabi kumukutu, nga guno, aso kwa tenga akira kumacha na agamu, kutu chikakalamu, alada, business chikakalamu, jayu gedeko, walu Je vais vous dire. Simanyo babi mia biku waeleza obe bimuda la chitufu ya chogera ebisele bisinga ya kusonkeleza nga nyo mtu ila ngendo kupa muinterview nga sinaba tegira nti tita tegira bizibu chibwe vayina no mwami yoyo big size bebe cool ila nakati yale mokumbu ulile chitufu nienga andaba guni embiranyi eliwo ya amanyi nye ya tingi yevude mabiga teli chitufu uchoja kumanya uwa teli chitufu chiliwo oli enge abaganda bajite enge omutima ogwekinyanya ogumusumbuwa okutegeera yanyigira buli alina watuuse ye embeera ze zamugamba nti yalina okuba mumawulire buli kaseera era embeera ze ne zimugamba nti olw'okuwogana kwe yalina okuba ng'ayogerwako buli kaseera okumanya embeera ze mbi nti alfa ne bw'ayogerwako nti alfa yatambule n'agende nazanya kapiira kimunyiiza okutegeera kati namusaasidde nnyo ku kyabaddewo jjo chemanyeje oyo to yafuse off top go ya ejo yachivuddeko because aswala buli kadde netamanya wisdom aswala buli kadde naye ali meridu okumanya nti aswala abantu bangi baba ne bawereza message bagamba nti kawakole batya bali team kaye era I believe nti wageza ako kwa tengo ita muvaka wa wenga babu waandika katukoloti ako kolotia ya team akaye aina bingi byatugatiddeko kyokka we nali wano nakubuuza kiki kyagasse ku ggwanga gwe ky'olabawo n'agamba n'ogaati wali mu buli mbeera oba mu buli mulembe ogubaawo wabaawo abagugobere onfuna kyeŋŋamba nze ntegere yange siemu neeyiyo oyinza oba onsinga olina byonsinga nina byenkusinga of course alina abamugoberera okitegeera neera boddayo ne weetegereza era olaba nga abamugoberera be bamugoberera oba omufuna kyeŋŋamba olumbye indirect oba era ogina okulaba nga bamugoberera beebo nasuze wala by the way era oba mpa uganda kyogedde ne muganda wange I respect nzize mu bukoba bungi naye nga era eno ndoza interview esembayo muvubuka oyo kubanga nkoye like pulya sikyegoma namuwa budde bwange alina ebikutu byakoze bibadde weird natandika okwogera ebyobugagga it is not all about bya bugagga my brother nagambye toyina kyolina era nampa n'omuntu omulala akulinako data nagamba genda ono tumulinako data ku kyalo kuno tumulinako data mungi nnyo omulala sagala namuwa kadde naye kale weebale omulala weebale kumi ninako data teri kyeyogedde kituufu tamanyi kaye ndusu tamanyi oyo munne gwe yali toba mutowe nawuli yamuba ebyo ebiri nampaka eza boda zomuwa amala zabwere kuba naye tolina they don't know me omwana bambi yagezaza kugamba abeera ku big zone zone oyo nga asabiriza I don't look like a beggar nze siri musabirizi look at me muganda wange nawe wetegereze gwe muvubuka omuto genda okole va ku njaga genda okole muvubuka muto I am not a beggar bobeera n'abakazi abakadde buli kaseera be bakuteekamu akaseera nensiimye okuba nabo naawe genda obafune omwana nga aleeta bwino ku bwino bwabikula yalina n'ekitabu wano omanyi lwaki kayendu sitakyalina mukyala we oli gwe bakyawaganaye okitegeera oyo omuwala eyamutakangamu akaseera embeera ze ezo ez'obwogana buli kadde n'afuuka nuisance kale bwe mba ndi wabakadde neyanziza kambaagale kambagali nawe yambona omukadde yankuba nangoba muntu nakujjako nemotoka nakyalina kale yankuba emotoka sikyalina sirina kyenina ntambulira ku booda era ndi bubi nnyo
ndi bubi nnyo nenge nsonge nkulu kankubuli ekintu kimu ngabo ya gambo bansula myala it is okay amrone mtaba mwala gwe nasala otukufamu it is okay nsula mu mwala ensonga yange si ya proving a big ensonga yange si ya kulaga nti ndi wa kitalo nnyo ensonga yange si ya kulaga bya bugagga byange kuba twali gwe biyamba ensonga yange yali one chuse mbera zo kaye weso nyiwe abakusinga stop talking ill about baby cool echo nga sichogide mu kiti cha manager waonga ndi manager nga chogide mu kiti omuntu ali concerned nze oshigira dikira okuyire ndusu ku musajja akoze linyale banga that is why that was my point it is okay that is my point ne ate nava kunza ina apali omusa bananga kasajja ne kagena ne kachima ebya rema tori na bongo yanetse bwini bwino arema ne twali na chama wali muchitsi rema we yabera mugaga me wali wu yes nenga yabwa yalese bwino muyitiri kunyi tari na chama nyi tari na chama nyi abagoberera kae kamba buli ebigambo bino mumwegendereze mumugoberere no bwegendereza tari na chama nyi is an empty tin ayogere ebintu nga I'm sorry ni ayogere ebintu nga tari na ko mutwe na maguru kana uli derema leba na magula najja gomvubuka kakana mwani era nagamba statement noji wakanyo mvuko yakanabi yakozesa I worked with Rema na makula there's no chintu chona kubya yogede chitofu yadda kajumba inzo kusinga zo kumanya Rema kaita suwa kusinga zo kumanya Rema I worked with Rema for some time yagamba nti temina chimwa mugatta ko Rema nagagamera kati ya mumanya atuba tinachitwa mugatta ko yantegede chibaita Rema amanyi Rema jiavuko oku namulira mukazi saja tobaya bulira ko Rema byayogera ni mama na makula yajibu ati nanda adoptinga bichikati byayogera nayo labanga yogedde cha makulu ah man omala mwa man you disappoint bwino yali asina ko musune talina eranga ngamba nti olabye nina wembi kudde echa makulu chalina kaye chiri chimu kwe kubanta ina manyi ago kasuke mikono nokuba tobya nageza yena mutima ne kwende kumugamba I'm proving a point. You're not proving a point because you know nothing. You know nothing. Toina cho manyi. Niko bintu byali yeko asa kurema gamba. Rema ti yafayo oba mina chimwa mukolera. Okuleta card na ajiba twa na yena aje twalira eri musajjao bebe cool. Na ajisindikira dirisa. Kina mugamba ti ajisindikira dirisa ti disageza ko kwatenga tamuza card zenyo. Naga ti Rema ya minister mu amasuluso gaita mukolede chintu cho na mugulamu. Rema taina chia bebe kula taina chia kolera Rema mulamu kati ni ya kimusanga ko muye ali ka kugamba chikambo chino okubanti bebe kula taina chia kolera Rema kale babanga tuchitwale ngabo agana nila kambuze ye ajja wa audacity eyogera ku nsonge go kayo yogera ngana senior citizen ate akola analysis ku nsonga analysis za kola mfu ukubira abantu abagobera kayo mulanga banango mvubuko yaba wabya nze kubino bintu kuna tegeredenti embozi ziza bulimba nnyo ayogera kusanyusa abantu is talk ayogera kuba nti afuna fame balabinga byayogera bitufu bifu toli nacho manyi ku bebe kuru toli nacho manyi ku Rema you know nothing about me ole so mwana wabande mu madde mutwale ebiti transport border gumutwale no mutwale mbwa manyiro nimba amanyiko choyo omulezi eh awo mulezi ayine olupapulanga abikula bwati nga manyiko eh naga kati no lala nkoma au eh kale mulenzi obale kumanya tata webale kumanya nsime nyo ndi umbugotoka ku kasalobu yali manager flash love mwaga za chi kasalobu nga simuva ko ntia nga mwesi bako eh mbwa big zone bampeyo ko kokulia tata bampeyo ko kunywa bampeyo bampeyo metegeleza bulungi ndi muntu alina echo kukuma I have an image to protect nine linye lyo ko protectinga nkugambe obudde bonna bonna labanga nesimbi okuba MP w'ekyalo kino wenansana toweewuunyanga because it's been my dream okyegera so bwe mba nsabiriza kale it's okay nakyo kiri okay sina buzibu nakyo kansabirize nkusinga okulabika obulungi gwe muvubuka ekintu kyolugo ekyali kibi kira kyamunyiza nnyo ekyolugo mutakyusa ngoyi alemunango inzo sanga nga siga mantaina oshigira chinyamba nendo za yakula kamunga kachusa kala because ndaba tachusa
Anti kati, icho nakugeza ko chikunyelega anti ebisere bisinga tutemati mamu gundi ze. Etusigabe bali ne bali wa oba wakitegire echo. Nina emuje nalabanga alinga mu kizimbe oba hotel. Ari neza munenda bendala alinga ali mu ka garden kali ya. Katuchitwale anti katuchiveko kale. Katuchiveko. Omanyi chechagala kuteka wo kala. Ko kubanti nenga aso muntu. Ensonga yange tayali ya kumulwakwete nda bya bugagga wa ye andage bya bugagga byalina because after all bye nebyo yalaba byoyo nebyange byange my issue was achuse mpisa ze yeso nyu abantu abamusinga alekera okwetwa langa ye yasukawo ochegera kubanga banji baba dewo nemwa example yaba made in swata mfuna chengamba naye abantu bako wembera zo kayendo abantu bako wembera zo tumere linye dalaba ndulya mulizi ndi mutumi ajadi manyire abantu bako yembera zo bantu baina dobozi ngali nina kukugamba people are tired of your nonsense people are tired of you becoming a problem abantu bako kuyo kwefuna anti oli wachi talo mu society eh oyo nona society komia embera zo komyo kumante gofu dentu ruwa chitangu kubiyobuli mbao byoyogera twaine chifana nchi twatekayo wamugamba mutumulaba ko msteta usirata genda angayo ndoze chifana fana ngaba nanga manti ubango chirina ngamulina oyine chifana cha president Museveni oyine chifana cha genosale nawe ngaye wa chirina omara chinjogeza bunafu yamara amani era namulanga alemete kujifana ji kati what is a chifana kale oli wa amani mkabsebo oli wa kitalo nnyo webale nnyo ninga point yange oba oli wa manyo batoli wesonyo bebe kulu wesonyo abantu bayisa manyogo nawulira lumba ne Kenzo just of recent muzima ya Kenzo no atengera kudai kubaga memaleka nti efula to samuka yesent amala sente zo za bwelele atati ya it's not working for you otherwise is beating you aba destroying bamuteka mesente namuli dadu mbye ne Kenzo Kenzo ayo yakole nsobi gwani audacity jja wa government yakole nsobi omusinga chi amanyi ogajja government yakole nsobi goli mbongo obo akola decisions ze awala mpa bibi kulu out of nowhere nayo gera kino nayo ye fulanti oma to ina choma ni to lina lekera okuwa bye gwanga lekera okwe flow enja ulo weso nyu family yoli Nzo walumbo mwana mto alfa ne mpanika ninga katuona nyechi. Era yangamba ate botale kila kosa byo kosa tujja funu. Abantu abasinga big size batiri okule okuleta ne bamuyamba ke ndalo bamaliza bafuka midde bakabu oko abageze kabu oko ngagamba rainy nation and rainy naga we need to move the banga. It's okay ni ife. Nani wabalira mba jaku gweddalu na ya kubalide banga tonungo yezo mutanda. Kalichi saba chichi. Ebanga limpe. It's okay, but the important is not it. The important is that is all I can tell you. Mukutu kwa Uganda byogere najyo sinziro kubate ngo tulaba we bali nyowe bali ddala nga sinu nga tuvudde ko ku kunsonge eyo kuba yali wo week tujitide ko bujitizi reso nga ntine yali atufukide nsonga mukaseera kati sinu nga tuli mugagame gagame ekoza mauli le manji nyo getwagalo kubate nga twogero okukola ko analysis mu ngeri mu bendala tuline loni mutabazi manager wa bebeku eranga mukasera kekamu tuline bebeku lagendo sisinkana ekon agyale mchala we abatulaga anti ya beach fana nchiliye chiitu bivanda ngitika kirabanga yichi chiye yesi bakubantu abantu amu kwabo baga anti we wataba wawu ne yate kubisa chifana nye chiye chali chikwaza zuwe na mamizu ewa president ne ekon dali bikwata ganira wani birthday nabyo na kanaka nkubuza echi bwozo ani bo andi yagadde agende amusinga mulwachi bandi bade babiraga abantu lwachi obuza nkubuza lwachi okusoka kwa byonna nabadde nkugandi bebe cool celebrity haline linya osegera mbuga tikaye yali agala bayiteje kaye era go komezao banenga ganda bebagamba his bebe cool is worthy msaja wa amanyi ate is a friend of the president is a friend of Econ eh bamkwano of course bona bayimbi osegera chanja ulonyo Econ okunonya kuchigoita bebe cool nokunonya kubaita kaye injawulo hedi nene
Uwai, kaya soku mjibwa hao, ya kudeo. Leo mburi kuwa mugira, tuliku kubebe kulu hapa na higa na chima mga hama. Bado tulete ndepulu unji. Aha. Anti katolaba, chengeza kukula ga kakalamu. Ochegira. Bonabo jenansana. Ngoma nitu wajio roni mutabazi. Yes. Chidia kukua nguwele kufuna hoteli enonji. Okubela mchifocheba takusumbu wabayaye. Yes. Okubela nga you welcomed in a VIP way, in a good way, like, eh? Chega chengamba. Of course, wana ukubi de simu, nja kutu sawo na wayagalanga, olika keka, chega chengamba. So, chengeza ukula ganti, lebe kuli is worth that. Okubane mchala ganga na ya mjute, never think na ekon, chita wambu zivu. Because it's a wife. Wachika chengamba. Kufuna. Bebe ukulo kuna biwa president. Tichicha aliche unu. Like, stiche unu nse. Because habibademu. Katumanyo tuyo babu ya ina appointment. Ne ekon. Baradu madiba mwada appointment. Katika kukuzi. Roni. Ngotunida uku. Awatulawa. Birthday ya kore kwa. Yama mizu. Elfana ine vitambula. Alani Hendrik ya kute mama u. Amukute bwati mti watu bwati. Ensine etani kwa kugama, omwana ono chichichi atuseko. Otani sofuka na muntu akola analysis ku nsonga. Nga tujiye kwa omukwano nera abo yokuba nti oli muyimbi era muyimbiwo. Yes. Kyakula bisiza kikyabala bisa kitya. Era mwe mulowoze ensi yakitwala eko. Nze mama wange alima yawa. Woni ne gambi. Yoni nkutunulira. Otani kwa kuwa byensi. Njogera mama wange alima ya. Bwe mfuna yoka time ne nienda yoku mula bako. Love generally mama wange ndala bashegera. Era da kupa mchala akadiye muko magumba. Nimba ja mustura ko mugaye esanyo. Like bebe cool like Alan okuhaginga mama we. Chewu ni sakakala. Tulao. Ochi no, like bebe Alan okuhaginga mami. Chipya. Uli mama we. Ochegera. Ati chobo manya. There's that bond, like that love, mama ne umwana. Alan is a humble boy. Alan is a very good boy, very humble. Ntinebo na watu liwa kupa mkwano kwe, ino kupa mkwano kwe. Njokila kupa ntuwa bewe. Katikila. Katikuwa maka fana njika mama. Roni. Yes. Echi ntu chetu wala bie nga tuwala bie chifana nchanja uwe. Nire ange nsi. Amuna ange fe kankusese chintu chino. Mwata mchia faa yuko. Fengeje tulaba mwe nsi. Ense wa tulala sibo wa jilaba. Namchike chengamba. I don't see any bad gundi ukubantu. Ala ni hagins mami we. Nende nende deda. Mama. Kwa hulida mami ingiri jada yamba dembi. It is okay. Vaa una au. Tiaba de smart. Tiaba de smart mami. Okay. Yandi ba smart on the other side of nga husband ya mjoko but your son it is okay andi omulamu katika msese olwalero roni kugiri ngati tuongera facts ngati tuongera facts oli kusaidi yes kankubuli ebigambo bino nze nagi ncha deko makago muntu omu mkwano gwange bwe nakenda yo mwana yakaba natuka akaba daddy ninga chayagala yagala PlayStation nempunyanga kamba daddy we 4 millions milioni nya. Nati na mulimba mwao, sili na hosi ntikati, nda keda. Mwana nagena ni yebaka. Yebaka ya zuku kati, da chikanga tano. Daddy, no se PlayStation. Ojigira. Daddy we, orembe razi nobula mwuri ya waka. Yalaba ngu mwano ni chuchu na chumuli kubongo. Juse no jiro, tanengo luso mwana tia jiro. Na tambo yona atika mwuri, nipaka ya bagua PlayStation ya 4.5 million. Milioni ya chitu. Nada yenke elawa kawe wamu. Ngu mwana PlayStation ya jitade mbafu ya mazi ni ya kulaja. Neguwao. Kati inganze roni utabazi wawe. Nyizo gamba hile wanovono na stand. Omfuna chenga gamba. Nyinga daddy ya yoke na cho. Na msanyusisa ni njimugulida. Na hiyo mwe ya juu. Kastana ya kulaji. Hali ukina ngatichimulu dia na mmulia. So chingeza kwa kulaga. Nchi family ya bali. Olusungu li nzobalu unji. He doesn't care mwana we and what they are. Kajata hali ya bade smart. Wajeko just politics waba ntu. Hey manange, hey ambade, she was very smart. Anika nivya ambade mwenye mbiti. Noni, ense kulaba. Ense nda babulonzi. Ate tolimu wagizi. Oyogera ngo mu chijemu. Yes, mu chijemu ogamante lindi waka. Yes. Obedi familia yange. Yes. Nkugamba mazima ga Katonda. Kati nkubuza nga gwe. Buzibu chibu walabi okubantu ala ni hadinze mami.
kale goyinzo kwe kwa santi ya bade mami ya yamba de bulala kale okay haba tulaba alaba ebifana nyewe kubeza kuata tukulaga ya bade birthday ya zuwena omrenzi Alan mutabani wa bebe kuru ainengiri jia kutemu mami we actually anyway sija chikoze secho nadiba de chileta nengamba chuba ati sigaze waka kakatibo ainengiri jia mkutemu chuatu wati Echifana nchihane chidia. Maiba tanso chitambuza nga 1, 2, 3, 4, 5. The story ni itambula. Nga obukulu rasta akuti Alan. Mubinyamu wa mugamba mubinyo vichivyo kote. By the way, nesha chemutela, chemutategede. Tebaba de waka. They were out. Baba de kufoze yo. Uchige. Kati, ninyambala ya foze ya ukana kunyambala yeka. Oba mkubo ku street. Uchige, so they were having fun, but celebrating. I don't, sila bambu zibu. Sitila bambuzi, chefana njiliza hako mwondawa mtu ngoyo ngayamba de swimming costume na chono chifule nsongo. Ngali ne lava? Kwa kati ala ni msajja? Yes. Kutoke okumea na umulezo na umuto ya ania sembayo umugeze nyo alu umulezi gwente no sagu na sanga kao umugeze umuto kwa din. Din. Ya. It's okay. Kwa dini umulaba angu wongo kuchako ni wakwa daddy shop. Ni ala ni umuto? Ala ni msajja mkulo tani kwa mze. Anyway, ndoza jafuka kwa kritiki na ya tisitiche njagalo kuyingi na mwecho. Elifana njibi neno. Ngatutumulida story kustory kustory kustory. According to you, nga tugolebera story nga we had determine 1 2 3 4 5. Bebe kulu chibata de ku 5 nga lingane nya Alan. Was it true? Temu nenyeza. Kangubye chimshigambo chimwe na emboza nga tutujigenda nya chiwangu. Mama Zuena mukwano nnyo gwa mutabano we Alan. Tatu chigambo. Funa bwo. Ufuna chingambo. So echo nze omunju sikira banga chipya ofuna chingamba nze bonala banga nstude mama wange bwentu ku bisambi byange mama wange nzala nga badatia kani aba de gomesi oli mukade gomesi it's okay nani mukola chi ojige it's okay zwe na tanda kadiwa mama alfa tanda kadiwa kati aha kera ne ndabika oje bantu binabi yamba de yabade kati na wa mutabani we haga Of all this, mommy, happy birthday. What again? So I was sitting down, song a young man. Anna, Sarah, Uganda, you get it. On a poor Aloni Muchazanga, got what independent mind. Yes, Ngezeza, Okumuja Kun Songa, Eyoku, Yoku was Antino Ariku, Arimu Wagizi. Such as Gazako, what thing at Rava, according to me, finally, you had a bit tambula. By the way, this week, because I'm already a man, Ron. I don't know about the over there in control, or why we could seek out of control and manage. Neither CVP. Tuzi tukula mauli. Kolo mami zabera atie waka. Uchiba wichi. She's a housewife. Mchala wa waka agumide. Jitula banga eyo wichitiba mnyamba ya na mchumu. Owo mvunanyi ziwane. Lago iso sanga no mlinya no tamba no gero. True. I swear. Chose nilangi na lintu seke waka ngekiliza. Nika juice na kakua. Ate ya kampa. Eee. Nebo tu kakakua. Ya mbazi la kampa. Kama ya kampa. Ba kampa. Ba kampa. Tewa suwa mtaku waka juice. Yari. Kwa unaku yari ya fumi ya listi. Yari ya bili ya. Bili wa bili. Mina mwenda tamu ya. Anyway. Go chitu tebo otyo. Checho. Ere ense chituwa leti. Ense chituwa nito. Oli mama na tata. Like mama no mwana. Mama ya gara nyo mwana. No mwana ya gara nyo mama. We. That is it. It is a family. Kazi ala na ino mchala. Anyway, mkutu kwa Uganda Byogere, kubirizo subscribing, sharing, commenting, asakono kubinyisa injili ya Uganda Byogere, nsonge chage na mumaso. Tugenze kumsonga, yale tede, na bade ndi kutibi kwa inti ntude. Saba de kutibi na bade kumukutu kwa bebe kulu. Ya kutekoka kilipu kwe kati, katono kwe kati. Nga wapa, commentator ba waga. This time round, big size bebe kulu is going to talk too much. Alan is, sorry, Alpha. Alpha is making it once again. About for the first time. Netu ya kwenti ningamba nemu utufu mbuge na kuogira. Elanzi zema nyi chogeru tuko la chika. Kati mwanae katika mkunyo nye chino kakalamu. Mze alfa mlabi ya kunga sambe mpilo kutali kwenye. Ama nyi chakola. Ata ya gala nyo chakola. Kati nzi juku chaba deo. Nevi zibi ogiru haba vubu kaba silu ngaba kayabo. Ngabalu mbo mwano mtoyo. Mpulizabu londi. Umano yobo ya koze chintuwecho mkamera ze mpitilivu. Mgalina ku TV direct. Na. Nezigali ampise muko. Nengamba mkama. Mbuli wa amani. Uchegira. Omana na veri na jana hagi nga dadiwe. You don't know what it meant.
But bebe kula habera obuli kasera ba this time round. Habera wabasu bado kubawo. Ocheki ya chingamba. Nekwe tu manche chitegeza. Omana muna bie ngadu kemisinde ni ngadu kwa daddy ndo zambra. Daddy, this is what we have been looking for. Ocheki ya, because if you get duwa binji. True. Na uri yako mfubu kaya woyo mkwano kogo ya gali nyoka ye mdusu. Nga yuki dido mfubu koyo mwana kapo ya genda na tula katebiti ya samba. Yeah. Niengo mwano mtoku miaka kumina msambu. Kwa yogede lebyo, he's trying to look for his future. Bwalaba interview yungo mfisa. Uja muma la mwa manyo rusi. Ochegira, Alpha calls my brother. We are proud of you Alpha. Go on, don't stop. Atene tatawe mwebaza. Nye kuruno wachia. Kuno nabadenga la bengechi planning. Yabadbeo kujisao maana ativa guru wako. Abao. Rasta abao ku. Ne training zo mano ya abao. Babati mwaringa talibizi. Is ever there. Kadibibe kuru za sila wankota hata. Alina motima. Ogugwa go my kid. Genda. Nga bibe kuru. Ya yeah, ya. Yeah. Ocheke ya chengamba. Nti abao. Wow. Yes. Is ever there. So cha proving. No stopping up kubigambo. Biaba nchuba kutik sabaka. Banga banga mawe ya limeru okole vibuzo. Chie cha mtu wano kusambate ya samba. Bali mtubo nyabo. Sima ya danabi tuule. Watanaba. Bichari. Na hika ulize nsongene. Nchikate chuchu ya koze. Cha koze wechiti. Chapa kani please don't. Temu judging. Don't judge me. Otike na mwana muto. Na haba yugide vivawira. Haba yugira banja. Haba yugira vinja. Otike. Ningi veda ya gina kuchukizu ya kubanga. Na kumawe chibao ni chibao. Nienda ba mvubu kawo yunga atami kwa kugele. Ya genza kundebedu, wati ya genda. Gana o gambo limu zade. Awe nkugambila. Nti ilani nizdae uwe mvubu koyo. Nti embera aze, zezimu sibe mvulamu bebu walimu. Mfuna chengamba. Nti tusu wakudu ya mwana anga Alpha hatina endo rika mwogele ya bintu bitagasa. Nihinga ya kusuwaziza nyo. Alpha webali nyo, webali nyo kutatusuwaza. Kari, tisora kuwa tenga suka wanona kuluwariru. Kubiriza bukubiriza bantu abali ku abaina business ezenja ulo kuntu kirira ngomotsappinga bango kuba ese kwata tukwatagana bundi roni ubadde yes, muntu mutufu muchifana nye kitufu okogera ku kintu muchisere kitufu atenga oli muntu oli mu kife kitufu kubanga yes. Igwo mukuba abantu abapa mu government basi ulo okogera ku kintu abantu bamanyanti you have the true information about yes. It yeah thank you era no mulundi omalo tuwanga akadde baba wensongi tagu kwata tugatta Uganda biogere kuori, kuraka tuna nesi yanga Uganda, takumi na mpira kumkumi. Kansembe yokan. Mbade nsava. Mkweba zanyo, mweba lekulava Uganda biogere, kakalamu. Tukua gala njina tukuli, rizira tukulava nyo. Na ye. Kantumireko na angu. Kantumireko koko kumkuru kazibu bashiri mbazira. Mireko koko kumisajia angu nare bopo nsuvuga. Mireko kushamimu marene. Nsuvuga mkwanogo. Mkwanogo angu. Hawa yuma rachiba muwairiza. Bayi dawe, nsuvuga, po nsuvuga. Irana gamba abantu. Naka mdeo mtumira katambi yako. Sengi angu ngeri jemumule ite demu. Nage mmanyi ze, itaina tabu. Na ya katambi wakalaba? Sake tigiriza. Katambi yako nida. Chemanya inzo mtatuka wao. Tatuka wao. Yeah, so po nsuvuga, MP Siro North, I think, yeah. Kubuziza konye mwaku bantu wadu gobele mkutu kuno kwa Uganda biongiri. MP2B, yoni mutabazi Nansa. Nansa na mutsipali temunda bidanga dala. Nzija kubwa member of parliament. Nansa na mutsipali te. Bambi munteke mwaku esigwa, I am coming. Abagalo kumanyachi vina, chisi, manyachichi. I am coming, yuna bija kuja. Ilasi gena kubanga ba nafenze, bitabu ntandu chobika kalabi ambi malirize. Nama nafe batia. Walo ba nafe. Aba malo budibu abangu. Ati ne bantu bakuyira omukwano ne bakula go bulu ati no ba disappoint. Trage. Ocheke nenga nansa na I am coming. Okay. Kali kuna katola nsi yange Uganda muzikirize tukome wano ata 10 na pera ko 10. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.